Kuchaba nasi wa Rwanda bakuddamu kumulonda kuchisanje ekyokuna olw'ebyo byakoledde eggwanga lye mubanga lyamaze kukulembezebwa eggwanga eryo era nga mwetefutefu okugenda mu maaso n'okubaweereza ono bwabuziddwa ku ki abazungu kye bagenda okulowooza okusalawo kwe kuno okw'okuddamu okwesimbawo abasekeredde n'ategeeza nti yeetafaayo ku ki muntu yenna ky'alowooza. Kagame yabadde omukulembeze wa Rwanda okuva mu mwaka gwa 2012 era ng'ono yajjawo ekkomo ku bisanja mu kalula k'ekikungo mu mwaka gwa 2015 era nga yesentebwa ekibiina ekiri mu buyinza mu ggwanga eryo ki Rwanda Patriotic Front okuva mu mwaka gwa 1998. Ono yawangula okulonda okukyasembyo okubaawo mu ggwanga eryo mu mwaka gwa 2017 n'ebitundu 98 n'obutundu 8 ku 10 nga n'abamu kuba muvuganya naddala ku oludda oluvuganya gavumenti azaba kuba mu makomera. Rwanda wansi w'obukulembeze bwa Paul Kagame okusinziira kunoonyereza lyerimu ku mawanga agabaddemu obutebenkevu wadde nga waliwo abazi bavumirira obukulembeze bwe nga n'abalwanirizi b'eddembe balumiriza gavumenti ye olw'okuggyako abantu eddembe lyabwe ery'okwetaba mu by'obufuzi obutereevu n'okuvuvuba abo abamwesimbawo n'okumuwakanya. Bino ebijjidde nga gye buvuddeko mu mwezi ogwokuna Kagame yavaayo n'ategeeza nga bw'agenda okulekulira era nga bw'atagenda kuddamu kwesimbawo oluvannyuma lw'okulembera eggwanga eryo emyaka 23. Kale ye Paul Kagame era bibivudde bwe lw'eggwanga Alangiridde agenda kwesimbawo ku kisanja ekyokuna mu kulonda okugenda okubaawo omwaka ogukya. Nze Farida Nakayiza mawe egyo tubadde kanga komyawo ab'ekisaawe bye baddawo n'ebyemizannyo. Kwagaliza ekyemisana ekirungi awangaala ennyo Ssaabasajja Kabaka.